الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أمسينا وأمسى الملك لله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل ونعوذ بك من شرها ونسألك خير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما بعدها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tusooka kwebaza ekitiibwa Allah tabaraka wataala akyatuwadde obuwangaazi atusisinkanyiza wano okubaako bye twejjukanya mu ddiini yaffe ey'Obuyisiraamu. Nja kusooka okusaba amasimu, essimu yo gifuge. Bw'ogenda mu ddalasa ez'abasajja Abawarabu, bw'otuula mu ddalasa ng'erimu abantu nga omutwalo, nemmalawo essaawa nnamba nga tewulina essimu yonna yeekanze. Naye abantu bagenda mu mutwalo baba bangi, n'okumalawo essaawa ennamba obudde buba bungi, nini ovaawo nga tewulidde essimu enkolola yonna. Ndowooza ze zimu ku nsonga lwaki yiimu ebakka ne bayingira ne basensera, kubanga bagyehtarama, bagiwa ekitiibwa. Naye ate jjukira nti bubeera ne ku ssimu ez'obuvunaanyizibwa n'ezaffe 3-7-5 bakwata essimu nga ziri latest 2018 audit, naye n'omulaba ng'agikoze eki, agisirisiza eddoboozi oba okugijjako. Ekyokubiri, nsuubira nti eno ddalasa twagimanyaako, tugenda ku mubzi mu ddalusi. Ekimu ku byewuunyisa nakati nga bikyewuunyisa, abasookawo balongoofu bawangalya mu bulamu nga kuffe bwandibadde bukalubo, obavangako okuba nti irimu baagiwandikanga ku maliba ni baawandiikanga ku miti, ebikola by'emiti nga kwe bawandiika irimu naye baawandiikanga. Ffe tuzze ku mulembe obaoliawo ng'ebikozesebwa bingi, ebitabo, amakalaamu n'ekituwandiika, naye tekikola ki? Tetuwandiika. Okuwandiika erinnya lyo ku ddiba ly'embuzi kiyinza okutwalira obudde buwanvu, erinnya lyo naye bwe baakulaganga nti awandikako ilmu, hadith, Quran, tafsir, kyakuyiga ki ekiri mu bigambo bino? Beera smart, oba n'ekitabo kyo muwandika irimu. Oba ogenda mu ddalasa mugyeyo ekitabo kyo owandiike. Babukhari bali ku mirembe ng'ebiwandiikibwako byakeekwa, ffe tuli ku mulembe ng'ebiwandiikibwako bingi, ebitabo, empapula n'ebirala, naye situli bawandiisi. Ekyo kigambo nsoose ekisibirira omwoyo gwange n'ogugwo, oba ogenda mu ddalasa okugyako nga badde oyitawo n'obuzaabo abasiraamu bakola ki mu muzikiti, nti waliwo ddalasa n'okyama, awo tugamba nti tekibadde mu puroguramu. Niye okuba nti kibadde mu puroguramu wavuddeka olagawa ŋŋenda muki mu ddalasa, ekyo kiteekeddwa okuba nti kibeera smart, oteekeddwa okuba nti olina oba tusobola kugula kitabo, nzijamu ŋŋambye ti omutwalo ogugula ekitabo ekyobuvunaanyizibwa gukoze ki, gumbuze, tujja kutetenkanya tukigule, naye kuliko obukwakkulizo bubiri. Olunaku lwendi kusanga mu ddalasa nga tulina kitabo ogifulumira, kubanga tuba tuguze ekitabo kyagenda nakyo mu ddalasa. Akakwakulizaako okubiri, bw'oba olya sente z'abanaku, kubanga tugenda kigula mu sente z'abanaku nga saddaaka ne zaka, eyo nvuddeyo
omulamwa gwaffe ogwolwaleero insha allahu tabaraka wataala muddakiika zino tugendako ewaka mu aya egaa nti wa ashiruhunna bilmarufi fain karihtumuhunna faasa an takrahu shaia wayajala llahu fihi khairan kathira wallati takhafuna nushuzahunna faiduhunna wahjuruhunna fi lmadajii wadribuhunna fain atanakum fala tabigu alaihinna sabila. Tugenda kwetulira mu ayizo bbiri wakati wo ne munno gwe walonda mu bangi eka akati kitwali twogerako wano nti Allah tabaraka wa taala eyatonda atumanyi obunafu bwaffe, atumanyi wali amaanyi emuroko omusajja yagikola agimanyi amanyi gayo gali wano, bwegikwata wano bogena ginafuya. Butya Allah yakola omwana adamu tamumanyi, akumanyi wenna ebikunafuya, ebikosa, ebikuwa obulamu abimanyi kuba yakola. Kyobulaba omusajja oyo yakola emmoroka n'akugamba nti wano waiwo mazzi, wano wano waiwo amafuta, wano dizero, wano petroli, wano oyiro, lwaki yeyagikola agimanyi? Naffe Allah fatumanyi, yakimanya nti waka wagenda tugenda ayagala tuwangaliwo babiri gwe ne munno. Naye jamani tulina okutya Allah tabaraka wa taala. Ekimu ku bintu ebigenda okutawanya omwami ku kiyama mu bbaliro ku mizaani, mukyala we weeka, ojja kkiriya linga byonna, abakubanja ku mirimo, baliraanwa, omukyala akulwise asaba haqi ze. Tetukimanyanga nti okuwasa huququ amaana wajibat masuliya. Kasawe pampalikanga nti njagala mukyala manya wesibye mugwa mu bulago, alina byakubanja bingi byoyina bwotabisasula, bwotabimukolera ku kiyama, wabulamu byonna otyanga nnyo Allah tabaraka wa taala. Musajja mukulu oli yakuwa omwana we n'omuwa ekitiibwa, bwobanga ayagala kumuyisaamu oluyi maimuna, jjukira kitaawe ne nnyina bujuwalaga ne bateesa ne bamukuwa bali ku kitiibwa, leka kufuuka muyaye. Ogenda weegonza oba nnyonnyodde musajja watunga dda ayita mukyala we nti munnange wali omuvuka mutamuzammiru ayagala tumwe kasifa, naye nzi muzammiru nga mwesize nga ni mukazi otagaa nti tumuwe kasifa wafa muntu ali. Abantu abo batyanga nnyo byonna byagala okweyisambu nze ndi kiyaye kyannya abantu abawe ku kitiibwa kyabwe, bantu bakulu babuvunaanyizibwa. Buliwona oba atya ojja kweddako mu maaso ga kasifoono, naye buli wobayisaamu amaaso naye teweerabira nti ate nawe nkya kigenda kukyuka odde mu myaka gyabwe, naye bajiba kusabe aminawo kubanga ati nawe otandisa okuzaala enkya gwe ojja okubanga ogaba. Allah bwe yali atunyonnyola ewaka we yatugamba nti wa ashiruhunna bilmarufi, abakyala muwangali nabo bulungi. Yakozesa ekigambo ashiru kiva mu ashara, ashara kitegeeza namba kumi. Lwaki? Gwe mwendo omujjuvu teguli mu bukendeevu. Era Allah yagogerako nti tilka asharatun kamila, ezo nno zezibeere kumi enzijuvu. Noba ogenze kugula bintu bemiyembe ne bakuwa omwendo oba omunaana, omugamba nti lwaki tojuliza ddala kumi kubanga ekumi namba teni banzijuvu. Allah nga kyayagala bwoba owangala ne munneeka wangala mu bulamu obujjuvu ng'omuwendo ogw'ekumi guba mujjuvu oluberera.
teguli mukakendeera bil maarufi, wangala mu mwendo omujjuvu ogwo bulungi. Allah tabaraka wa taala tiyatuwa nti bino bwobikola oba owangadde bulungi n'omukyala, yateekako kigambo bil maarufi bulungi. Ku lwaki? Tulina adat, embeera ezaawukana. Abasomali waabwe bebayita ebirungi ate abaganda balaba bibi, enkulagana y'omukyala n'omwami. Abawarabu balina ebyabwe birala, abaganda balina ebyabwe birala. Allah naddira nga enkolagana ennungi wakati w'abafumbo eri mu kantu ako, ewammwe mu kalicya yammwe bemumanyi nti wano boyisiza bulungi omukyala, wano boyisiza bulungi omwami, byayagalawo. Tiyakomeka kubanga twawukana. Mukyala omurabu tayuza ngoye, washing machine gigulo giteekaawo. Mukyala omurabu tafumba mmere, genda ogule kutoninnyira oleete. Ate omukyala omuganda afumba emmere nanyiiga nazza nako. Owulidde? Waliwo Allah akiteeka nti waashiruhunna bil maarufi, muwangaye nabo bulungi okusinziira kalicya yammwe byemanyi nti birungi, ebbanga lye bimala nga tebyawukanye na nzikiza ya busiraamu, byayagala Allah tabaraka wa taala. Wallati takhafuna nushuzahunna, annushuz bwe butakkaanya ewaka, mukyala natandika okutabuka nimufuna obutakkaanya ne munno mukyala weeka ne balo. Ekyewuunyisa Allah yakola obutakkaanya tewali we butalaga, oba omukyala n'omwami bonna bahafidhul Quran, byoti bibikwatako era buyingirawo ne bubagoya. So nga ndibaddoga nti batuukira okukwata Quran basinvuddeko kumuyirimu wa, oba muli bagagga bavundu byoti bibiwulira ebyo. Amadiguli gali awo, omukyala alina masters, omwami alina PhD. Obutakkaanya wakati waabwe bombiriri bujjawo ne bubagoya. Ate ekisinga okwewuunyisa bwe butuuka mu bayivu ne buguleyo ebibanja tebuvaayo. Banina ssente abo bagagga ennyo, obutakkaanya gye bwatuulira ddala. Ne Allah fi yatonda yakimanya nti abafumbo bajja funa obutakkaanya, wabula kyekuutira Allah bwe yali agaba enzijanjaba gye tujjanjabamu obutakkaanya, teyatandikira ku talaka. Tiyatandikira kutalaka abadani. Abavubuka bafa basinga kasita afunemu obutakkaanya n'omukyala yalowooza talaka. Ekisooka okujja mu bwongo bwe, mukyala njagala kumuta, njagala kufuna mulala. Ekikulu mpakuka nnyo, nagenda nakupakuka nengwa ku mukyala atategeerekeka. Abamu agandiza abakyala bangwa kkono, abakyala tebakugwanga ku kkono. Nga tunakutandika kumanya butya bwe tugenda okujjanjaba obutakkaanya bwe tufunye, Allah tabaraka wa taala yakola edduniya eno ng'omuntu yenna buli wegezaamu okutereeza eddiini ye n'aginyweza, ekigezo ekisooka kisookeraka ewuwe ne munne. Buli oyagala osesetule ku ddiini eno ginyweza ogyekwateko, ekigezo namba 1 Allah kiteeka mu muntu oyo eka gwe walonda mu bangi mwakisa. Lwaki? Yasinga okuba ennyo naawe. Akiteeka emba China, oligenda ddi e China? Oligenda ddi e China? Akiteeka ku ono lwaki? Buli kanaku musinkano alabe oba eddiini ddala gy'oŋŋamba nti kakati nze ndi musajja musalafu, oba oli ku nkola ya salafu salihin. Wennyini wakisa kibuyaga n'abagoya n'abagoya Allah akulabe. Era mu bimu ku bitendo by'abannaddiini, assaburu inda fitnati nisa, okugumiikiriza nga Allah yaleese ekibuyaga mu mukyala eka, n'ogumiikiriza nga Allah yaleese ekibuyaga muki mu mukyala weeka. Daraba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abidaini min ibadina salihaini fakhanatahuma. Allah awe ekyokulabirako abajeemu, mukyala wa nabbi Nuhu alayhi salam n'owa Lut
omwono omulimu ebyokuyiga ebigenda gyendi naawe gyoli bannange buli olabanga kisa yonna manya mulimu meseji yo buli kisa yonna gyola mu Quran sikunyumirwamu bunyumirwa nti ate halaba ekiwugulu huduhudu aba alina byagamba gwe buli kiswa gyolaba mba mu meseji yo ate huduhudu teyerabikirako mu kukola dawa inni wajadtu mraatan tamlikuhum eyo mukyala yabafuga yasujuduna lishamsi minduni la ekinyonyi kyala babano basinza njuba kifo kyokusinza Allah nekyewuunya nekira abantu wetagawo dawaawo naye tebategeera lulimi lwange kaŋŋende eŋŋambo ono ategeera bano byebategeera era Allah nayisiza ku kinyonyi kingidom namba netola shahada muli mumeseji egenda gyoli wali olabikiddeko mu daawa oba ekinyonyi kikyakusinze yalaba ensobi naye bano sisobolawo nze kaŋŋende etegeeze akolaki asobola ate noli bwebamutegeeza nga asobola yesitukiramu nawandika ebbaluwa wali olabikiddeko mu daawa oba nekinyonyi kikyakusinga buli kisa yonna gyolaba ebikwatako gwe kennyini naye Allah otulaga nabbi Nuh ne Lut alaihima assalaam yali agamba ffe balina abakyala ne bajeema mukyala wa nabbi Nuh alaihi ssalaam yajeema ba nabbi wa Allah nabbi Nuh alaihi ssalaam musomesa wa tawhid omukyala gwasula naye ku buliri musomesa wa shiriki nga bwolaba waya z'amasanyalaze ebyo tebirikwatagana wakiri zisirira nezikola evvu naye nga tezegase waya z'amasanyalaze nezegatta bwezi nezibeerawo at least zikolamu evvu nezikutuka kutuka neziggwawo niye basomaa ku kitanda eki naye ekyewunyisa nga Nuh agumiikiriza omukyalo oyo munnange lwaki tova mu bya shiriki kakati eno wiiki yesembye sibiddamu nja kukyusa ŋŋenda bivaamu ŋŋenda komaawo ŋŋenda kati nkulayirira sibiriddamu naye ekyewunyisa Nuh alaihi ssalaamu yaguma kulwaki abo baalinga bakimanyi nti bwogezaako okutegeera eddiini Allah asuka kugezesa namukyala niye omusalafu bwaffe waleero kimu bibiri mukazi njala mumwatalaka kiki tasaala Allah ayagala basaala bwemwatalaka ng'asaala mukyala tayambula nga busiraamu bwe bulagira bwemwatalaka ng'ayambala owa Lut alaihi ssalaamu yali azigira basajja abasajja ebikolwa ebyabasajja bagenda eri basajja bannaabo nga gwe gugwe naye ngaomwami abeera mugamba nabbi mulamba omukyala yajeema mpaka naye teyamuta abaali babimanyi nti Allah alina okugezesa n'omuki buli olabanga nga esolatu lujama oginyweza nnyo tansina okusalako ku dhuha ne layiri manya ekigezo kigira muki mumukyala weeka Allah alaba esaburu byosoma obitegeera owa Lut alaihi ssalaam nga ye gasitubanga abasajja abononifu bajjanga lita sente nja kufunira mpamu ennaku bbiri oyite wa nga gwe gugwe naye nga nabbi amubuulirira kyakuyiga ki ekiri awo nti tojja kusobola mukyala yitiriza buyitiriza dduwa olaba ate bannabbi nabbi wa Allah wawaanikira emikono Allah wamwanukulira niye yali mufugo omukyala kati gwe gwani nabbi wa Allah wawanikira emikono edduwa weekolaki gwe nawe booli audit abakyala وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة فرعون وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون الله ناشوسا نالغا اتيكم مشال وفرعون كسيدي ابشالا فرعون تشجامبيا متيمو مونونيفو بوليشكا تشازامبي اليكولا نيو مشال غواسرا نيو كوبلي وامجانا si mukozi w'amazambi si mujeemu tiyanobayo asiya bamutanga asiya era yasabanga busabiddwa Allah ntaasi omusajja falaawo ono ompine kujja naye rabbi
neti yanoba yokichi msajja mwono nefu nzi si atula kumufumbira tasala nzi ngenze abira muribazo kakwe wadama senti muzironi mabanka asia firauna yali msajja muzibu nyo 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 ma akula mazambi manene gokka utono yabuvako nengo mchala gwasula naye wa mujana kyakwiga kyekirya we kigende liba nyina fe ekyokwiga ekirya awo ntigubikirize nga bwosaba Allah tabaraka wa taala nika kati we kyala agala yekumimu ogutaaka ayagala kugenda obwana bulikaawo obwana busatu buna agenze bana basigadde masanganzira nombuuza nti kakati bwe oyagala kufuna mwami munnaddiini mpozi Allah akuleze bannabbi ogenda kumugyawo ero jagenda ono kale nga bina biterezeza ng'ate alinayo ebirala byasobya naye taliyo kujja kufuna naye ekigambo talaka kisangule mu bwongo obwo totandika nakyo Allah atugamba nti wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna kibuyagawa baba goye waka wabewo okubuuliragana mutuulemu bwogeremu ku nsonga igwe ne munno ng'abantu abakulu okubuulirira mutuule mwogeremu ng'abantu abaki abakulu okubuulirira no si kwangu si buli omuntu asobola okubuulirira nga bwe nkutte omuzindalo wano eza buli omu asobola wano abalala kati singa tuyanye yenna olit okubuulirira si kuki si kwangu yinza okuba tumanyi kubuulirira abamu ayagala okubuulirira omukyala ate n'agatta omuvuma n'omulangira kale wamwe muli banaku nakusangayo omukyalo ntumanyi naye tekako tv kati otandisa nkuyigiriza otandisa okumpisaamu amaaso mbwamubuulirira okulangira kirala n'okubuulirira kiki kirala mulangidde obwavu bwe waabwe namula namuvuma oluusi ayinza okuba omukyala alina ebitundu bye ebimu ku mubiri nga tebyakula bulungi naddala nga ajjemu engoye za hijabu nabyo bimuvumye ate oligasaakubuulirira nze nkubuuliridde okubuulirira kirala okubuulirira kwawukanako n'okulangira n'okuvuma manya nti njagala kino kati kakati oba omukyala wamugye waabwe mu nyumba temulimu seminti yeyagamba ojjeyo abaali bava mu nyumba ezirimu seminti wabayitako bonna n'oyitawo paka eyo kati lwakio kimugamba era kiri haramu era ofuna omusango omugamba ebigambo ebyo tandika omulangira langira nga kitaye bwali omwavu famiry yamwenze njirabirira okuva ku baani oba osazewo jirabirira khalas rabirira so sate bimulangira nga mufunye obutakkanya okubuulirira kyanjawulo oweekitiibwa imamu ahmad abun hambal ava bagdad mu iraq bamuzala mu mwaka 1064 hijiriya yaleeta ka tekiniiki akalungi ennyo bweoba oyagala kubuulirira omuntu oweeka abantu abasinga bwe baba bayomba nga banyiigaganye basitula maloboozi wadde nga amuliranye nga bwolaboona ninaanyi oyinza okuza gwagamba ali eri ku main lwaki abantu abayomba basitula amaloboozi ansi eri emu emitima gyabwe giba gyeggadde kati ngo naasitula eddoboozi asuubira nti wenna aleekaana ennyo omutima gwono guyinza okugulira n'awulira ogwoli muggale n'ogwono muggale ne basitula maki abantu omuntu kasitanyiiga omutima gweggala bwe guti ate omuntu anakuwala gweggula era kyola mukufiirwa teri asitula maloboozi nakitalo yarabbi omusajja afuddala musaasire jamaa oloboozi gwona gakolaki buli kimu kiggule ate mukunyiiga mukuyomba maloboozi gabawa ekyo nno kyawukanako ku mukama waffe sallallahu alaihi wasallama ate bwe yanyiiganga ngaeddoboozi likka sallallahu alaihi wasallama kaseefuna nga ekimunyiiza ngaokuwulira n'ebyayogera munakusembera wali we muti omanye ate ebyo ebirala ku byaffe obutamanya kuwandiika kuye n'okusoma ebiwandiiko kuye kitiibwa kufe kamogo yeye tamanyi kusoma biwandiike wadde okuwandiika kuye kitiibwa
naye ife okuleeta omwana wo omuvubuka myaka 17 tamanyi okusoma tamanyi okuwandika kamogo ku lwaki ebyo ebirala ku byaki ku byaffe kati okuba nti abantu baba banyiiza emitima gyeggala buli omufuna obutakkanya ne munne emitima giba miggalire totegana mubuulirira omwaka akaseera tajja nabiwulira ku lwaki oyagala kunnyonnyola mutima gwe ate muggale Imamu Ahmada naleeta akakodyo akabafumbo ke bayinza okukozesa obaoliawo biidhinihi tabaraka wataala ne kavamu results ennungi omuntu bwobeera ne mukyalawo oba balo omanya byasinga okwetaaga gwegenda ogule ngaomwezi mulamba okuvaya kunyiiza ogenda ogule kyayagala ennyo tebalinayo kwagala byabbe yinza okweyagala nya ice cream oba yogati oba engatto tebatira nnyo okwagala bya bbeeyi obisibye mu kalabo bwoba osobodde mugyeeko ewaka mutwale mukifo mugee nti nkuleetedde akalabako kaakano akasumulule aba agenda okwebaza omugee nti lindako ojjukira mu wiiki ssatu emabega eri ti wakola ABCD naye byanyiiza sibyagala awo omutima gwe guba muggule era byomugamba biba bigenda kuyingira naye wano wakadde akunyiizizo obira byawo maama ami nani yakoze bino nzisagala kumanyira bulabulabulabulabulabulabulabula abadan era okutundirako obutunizi bwa naganka muleke ye kyange kyange yewage bwanaakowanga nsaba kyayi naye mukaseera kano allah wakuwadde kasente mutwale mu restaurant mu kafe eyebbeeyi omugulireyo ku byokulya mwe naakalaba okwomuleetedde wakati musanyu kubanga tugende nti musanyu buli kimu kiggulira muteekemu meseji yo bakulimba nti emikisa gy'okuddamu okukola ekyo kyomugambye ku lunaku olwo ng'omuggulidde bwawo ti nga amaze okuggulira nti alinakiddamu mikisa mitono nnyo kiddamu ku lwaki awulira eyo tekiniiki yazuulibwa Imamu Ahmad emyaka 1200 emabega mweri mu bitabo yagizuulira Baghdad nti mukubuulirira abakyala bano funye obutakkanya ne munne ne kano kayinza otugasa eyo sitepu esooka sitepu eyokubiri wadhribuhunna ekigambo barubu bw'osanga nga etteeka ly'obusiraamu nga ligamba nti kuba totegeramu enkuba eyaffe si gye bategeeza eyo eyakuba ababbi eyo ti allah tugamba yatukkiriza n'okuba abakyala tategeeza eyo enkuba gyategeeza wano eraga bukyayi si yakulumya enkuba gyategeeza no baruban ghaira mubarrij olubonereza olutagenda kuleeta kulungula kuzimba kulekawo bipaapi bya luyi era bw'okuba omukyalawo newasigalawo obuufu obulaga nti wano wakubye eryo zambi ng'okulungula oba okusigalawo engalo oluusi n'okujebwa olukuba lwe bategeeza lulaga bukyayi kubanga era abamanyi bonna batugamba nti okubisa ekitambaala ekyo ekimyufu abawarabu nga sheekh kyalina kino kyojjako n'omukubisa oba omuswaki oba enkofiira oba kakayake naye kyebategeeza mu busiraamu omukyala atya allah tabaraka wataala omwami omukubisa enkofiira nti nkoye neeyisayo kimukosa nnyo so si peyini sibategeeza peyini kulaga bukyayi kanku ekyokulabiraka bakola mu maofiisi singa ogendayo nakunyiiza n'okuba oluyi ku mmeeza okimanyi nti anyiiga nnyo era kimuluma nnyo naye omukonyeko omugenzi sinnakukubakose bwenkubye luyi ku mmeeza allah ayinza oga nti otaddanga wano obulamu bwange bwonna obusigadde siddangamu kumulabawa ekibuzo kiri kimu nkukoze eki kano kokubye wano kalaga obukyayi ekyo nno kyategeeza kulaga bukyayi so sikola ki kulumya oli yambuuza bana bakyala baffe ng'omukubisa ebyo akuwulira olina okugulira ddala ringi ne muteeka limudda mu bokisingi yennyini embonereza gye bagamba wano si yakulumya kulaga buki abavuga emmoroka oluusi owa booda ayinza okuba oluyi ku buutu eri mabega ku buutu emmorokayo kikyowulira
Allahu akbar, bwe tolina muka dini oyinza nomutomera akonyeko. Lwaki owulira peyini eyo yona yona? Lwaki oba owulira peyini eyo yona nga takonye nako? Owesibye wendabirwamu kuliko na SC. Ekyo nno Allah kyategeeza nti omukyalo oli mulage bulazi bukyayi nti nze agazeego ngaakooye, nkooye agazeego jamaa, nkukooki neisayo entamye. So simbwe bwebaga nti wadhribuhunna, ne Kulani yatugamba tubakube yiino si yeyo sebo. Obusiraamu bwakkiriza okubonerezaamu ku mukyala naye si nkuba eyo. Alina okubonereza okwo kugenda paka ku baana, abaana abo bwe tuzaaliika, okuba omwana ngaalinga kuba omubbi, alinga kuba omusota, era enkuba eyo noona ate n'aguba bugubi. Kuli kubakola ki? Kulaga nti waliwo obukyayi olw'emize gy'omukyala. Wadhribuhunna, olwo nno nga tunaweza ku byatalaka wabuulirira. Katugambye nti wadde otuta emyaka nga mukaaga obuulirira, kati ogenda okulaba ngaekyo kiganye nogenda ku siteepu eyokubiri n'otandika mubonerezaamu emboneza gye tusomeseza eyo eraga obukyayi bw'enneeyisa, n'olyoka ogenda ku siteepu eyokusatu wahjuruhunna fi lmadaaji, okusenguka nova ku buliri, funya obutakkaanya. Naye waliwo amateeka agafuga okusenguka ova buvi ku buliri naye obaka wansi awo mu same bedroom, tokyusa bedroom. Abamu ennyumba nnene, kangende mu bedroom yeri, kangende yeri, kangende mu nyumba yange yeri, olina kusigala mu room emu. Obusiraamu butukkiriza okusenguka ng'oyagala okutereeza ewaka, mufunye obutakkanya ne munno yalakutereezawo, okkiriza omusenguka niye alina okusigaza access ekutuukako. Alina okusigaza access ekola ki? Ekutuukako. So si kumuggalira buli kimu n'osibawo, mulekere wayinza okuyitira jja kwetondere. Amateeka gafuga okusenguka, erisooka tova mu kisenge. Era omwami yenna ayagala okutereeza ewakaawe alina okuba na bugumiikiriza bw'amaanyi, kubanga ebyolina okuyitamu binyiga ggwe. Olita kati osanga efamiry ezimu kabulange kifuna kamu budde bonyogoga kati gwenda ali empewo ekufuuwe, kubanga ate bulange tiyina ogisigaza oli omumbejja gwegenda wansi. Oluusi sizoni yansiri nyingi, genda wali wansi neti ono yagisigaza, so si kubitimbulayo nti mpa neti yange ngende nayo. Otekeddwa okubanga Allah kyavaga nti in yurida islahan yuwafiqi llahu bainahuma, bwobanga ekigendererwakyo oyala kutereza bufumbo bwo, Allah ajja kuteekamu embeera butereere. Watuyite mu kubonaabona obwo buleme kutereera, bwobanga ekigendererwa kyo mu nniya butereeza bujja tereera. Ekyokubiri mu kusenguka n'emboozi evaawo, kubanga ate abamu mwami ava kuli neebaka wali ati nga gyebali kozi omwana Dawudi ku ssomero ti awiiki ejja fiizi ngenda zikuba ku makya nzijukiza. Okusenguka kutulawo emboozi, emboozi evewo, emboozi zonna ez'emiteeko gyonna zivaawo, so si kulekawo zimu mpaka nga zineyeetonda. Naye mu kusenguka omwo kukulu oyigiramu ebintu bingi. Bw'osenguka ng'omukyala newebaka ku ttaka awo n'atajja kwetondera, olimanyira nti bulijjo nina musajja mukazi mutemu mu nju, kubanga omukyala gwe wakimi waabwe nga oli mu mutima gwe tayinza kwebaka ku buliri obwo nga bbaali wali wansi munyiivu, tasobola era ajja kujjawo. Naye bw'olaba nga alemeddeyo ng'omanya nti wamuleeta mu nsobi, kubanga waliwo obufumbo bujja mu nsobi. Luusi mukazi watu yanoonya dda abasajja baabula naga kati ajja gwe ngenda naye, kati abaagira bw'ati gwe n'ojjojja mulayini tolina mu mutima gwe, leka basusa omusaba omusajja nti wuuyo namuleese wuuyo. Yafumbirwa kulaga bali nti naleeta omusajja ate munjagaza ati olit abamu bwe bati obufumbo bubeerawo nga bwa halal era nga tewali zambi, naye nga musingi mufu kwaliko alina abamaliriza ebyabwe. Leka bansaba omusajja, bansaba omusajja kati ajja gwe ngenda naye.
niyo omukyala gwe wajja ewaabwe nga oli mumutima gwe nawe naye akuli mumutima tewebakawo nakulekawo era eyo tekiniika ekulaga ebintu bingi abalala bamukaka hajja alina sente genda mwanange banenzi nga simwagala kakati sente ffe tunalyaki musajja nagani kangende ne famiry eronzo oyo oyajja kulekawo ensiri zikulumira nebunyogovu okubira ogwo nomanya buliko owange okola amagezi amadala iri bamusindikiza busindikiriza talina kyakwetaagako ako akantu ako kazibu nnyo otegererawo ebintu bingi nnyo otegererawo nnyo enkolagana ya mukyalawo naawe mu mutima munda nomanya nti ono yajja kumaliriza bintu bye birala talina obufumbo wano awo wakulu ne fa in ata'na lakum fala tabigu alayhinna sabila bwajja neyetonda atereka kulemerayo nesiva bwano zisivayo dayo tonkwata nako fa in ata'na lakum fala tabigu alayhinna sabila bwaba agonze najja neyenenya neyetonda tikale oze mama budala bino wamanga sibyagala nti kiriwo nekiba nti abcd nti mbimaze sigenda biddira naye jyanguva ku wano tuddeyo ku buliri nti kale so sigandi siridda nankani ŋanye na waba yetonze khalas tukalambala ate nnyo sitepu eyokuna fabathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha kwe kutula mu nsonga ngaoyisa abeewaabwe mu famire ye n'abeewo bantu nga basatu bana kyala naleetayo abantu be mu famire ye bantu basatu bana nawe n'oleetayo nemutulako mu nsonga naye bagamba abantu ba famire so si ab'okukibuga ku mizigo musajja mukulu oyo ayinza okutukolera najja tyoli naye akuze ekuze naye mumuleete lwaki shariya eyagala nnyo abantu bwe babakumanyi kubanga mukyala agenda okuloopa ensonga ze nti bannange baze oyo muzamiru mumulaba nti ayina nebino ti ebyo kituufu atekedwa kubanga nekusinya tu yali abikola ebyokudda ekiro ennyo ebyo yali abikola naye ogwo muze tokuvangako wakula kubanga bafamire bakumanyi n'omukyala n'omwami aloope nti bannange kasifa oyo mumulaba nti obukyafu bannange ekyo kituufu kituufu neeka twamulabanga naye katono gwejjeku miziga akumanyi yali awangaddeko naawe ebigambo bya Quran Allah tabaraka wataala bitugamba atumanyi ti bano bajja okugasa wano ne bano bagase abo betupangisa obupangisa tebatugasa tamanyi muntu bamuwayo emitwalo ebiri nga jjanga afuka senga wa mukyala yemulabako ddi mulabidde eno ku mizigo leeta abantu bennyini abamanyi omuntu omukyala bamumanyi n'omwami bamumanyi omuzengo ogwo tujja kugumanya kubanga ekaba bagulaba ogendi nti okendeza ku bukyafu esifuwani bimwaliriddeko ekiro bukya ku makya byoze so sikutuka saa musanvu tonna byoza saa musanvu tonna simula nyumba baba bamumanyi ebyali bimukutteko ezo sitepusi ennya bwe zimala okuggwayo era ne bigaana awo shariyange ekutangega nti kati lowooza ku ttalaka lowooza ku byokwawukana naye ffe ezo zonna tuzibuuka katono nnyo kimu bibiri mukazi biganye sina kirira kyakukola kamumute nfuna omulala bafunika olabanga abangi naye okulonda mwana akuwa emirembe ekyobungi kyo bangi naye tunoonya mirembe bonna banaakuwa emirembe abo tumala kumalako sitepusi meka nnya ennya bwe ziggwayo tandika kulowooza ku ttalaka katugaye nti buli sitepu tugiwadde emyaka etaano etaano gyemyaka abiri kubanga ate omusajja omusalafu omumanyi kyeyakola ye bwe yakomawo bada magaribi nabuliramu omukyala namubuulira naddayo kuyisha bwe yakomawo bada isha namubonerezaamu awo kakati saa nga munano ogwekiro nasenguka nebaka wali subuhi natumya abewabe womukyala bagenda okutuuka ku solati dhuhuri talaka ate ono ganda wali sitepu gyembuuse
zonna nzikozeeki abaffe bwomira eddagala nga omutwe gukuluma olumira bwoti nga gubona era omira nonywa ku mazzi nofuna webakamu nowumula nozuka nga gukendeddemu bukendeezi nokulawo ebirala naye ye kyeyali ategeddemu nti bwomirira empeke omutwe gukola ki si kyekyo si kyekyo buli step tugiwa akadde mpola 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 lwaki tufuna obutakkaanya eka mu bufumbo tetwakulira wamu ekisinga okuleeta obutakkaanya mu bufumbo tetwakulira kiki wamu omwana omuwala waliwo bye yalaba nga taata we yabikolera maama we ate omulenzi ye nga teyabiraba ekyokulabirako nalabako obufumbo nga bugenda kuyiika lwa waya mwami azimbye ennyumba nene nnyo basenguse bayingidde amaka gaabwe omukyala muganda njagala kunsibira waya mwami amugamba nti siba waya nze nakula maama wange atetenkanya nasiba ku muyembe nasiba ku nyumba nayonika engoye taata yaleetanga basajja ba worodingi ne bookya ebyuma ne basibira maama waya siba waya sijja kwoza ngoye ono aganye ono agisaba ne babeera ku ekyo engoye omusajja nazambale ne ziggwayo tebayoza sina wakwanika yagana okunsibira waya omusanguzi nali ngutuddemu nakola ekintu eki famire ya sente nemugamba mpa emitwalo 10 nengenda nengulira omusajja wa worodingi nasimba ebyuma nebasibako waya nebatereera ekibatabudde kiki tebakulira wamu ono alina bye yalaba era ye amanyi bwe bufumbo ono teyabiraba naye yalaba bibye era ye amanyi bwe kina okuba maama waffe yatetenkanyanga waya ng'agamba ati ataata waffe waya ate ye omukyala yisi yabiraba bwatyo ekyokubiri kalisha gena nowasa mu kabira ndala oli wa kabira nki nezitakwatagana naye ebyo byonna byonna tebitugana kufumbiriganwa kubanga ne mukama waffe sallallahu alaihi wasallama yawasa mu kabira ez'enjawulo olwokuba nti obutakkaanya tewaliwe butayingira tukkaanya nti bwonna butulumba kati ekikulu kiri kimu neeyisiza ntya nga kibuyaga nnumbye eka ne munnanga gwe nalonda mu bangi awo wakulu tugenda kweyisa tutya nga obutakkaanya butulumbye awo wakulu kubanga tewaliwe butalumba buli wamu bukola ki enneeyisa eyo kyekikulu era gye tulina okukopa ku salafu salihin abaatusookawo abalongoofu ebyo byonna biranga obitadde ku mabbali ekigambo talaka kyetwogerako kitukimanyi obuzabuuza nti kozi talaka kitegeeza kikuta mukazi kali nkwadde talaka n'omugamba nti we definition ya talaka n'omuterawo akakadde akalya akakadde kaako twagala kumanya otuwe ekigambo talaka kyeki nkulayira tasobola kukwatako wadde sinje esimoni kulwaki tetukimanyi kulwaki amateeka g'eddiini yaffe ey'obuisiraamu agasinga tumanyi mitwe olio wuddeko ku mawulire nga basomako mitwe mikulu pulezidenti afudde ga nti bagenda ogera bati nga weseriranka wanasooka n'akisoma bwati n'otya nnyo naye bwagende no mukunnyonnyola nga wammwe tebibakwata nako kanaffe amateeka g'eddiini yaffe agasinga mitwe omubbi bwabba bamutemako mukono batemagulwa ddyo kono batemawa mu kibegabega mu lukokola oba wano ani abimanyi tetumanyi kaakati nebyatalaka bitwe bibiri mitwe mitwe waliwo simu eyazine tutavudde wano ebigambo birabye nam nga tumaliriza tugendeko mubibuuzo weewalanga nnyo okuta omukyala si kitendo kirungi fenna tukimanyi nti mukama waffe sallallahu alaihi wasallama yawasa abakyala baki bangi si we guli agaa nti leetanga ata yali asomesa ffe si kirungi kuta mukyala badde akuyize onywa kyayi wantangawuza enkambwe oli guleta agenda tamanyi wakuddamu kutendeka bupya awulidi
ate nebino bimanyi omukyala obufumbo agenda naye wamulesita bumanyi omujje musini yafo amanyi notisi muyingiza mu sisitimu mpya weyagala abirina experience tabimanyi yena naye mpolampola nebaku omwami omwava eyo londani nange omukyala agala kunzita omukyala agala nimugamba muleete bwe yamuleeta nimubuuza nti oyo muwalawo nti aa mukyala wange ngaakana kali 18 yali 52 nimugamba kati oyo musubira kukola kyena kugoya era namugamba nti otegana nsigenda kuyingira mu misango gyammwe oyo kyokola kiri kimu kyokka gwe sirika busirisa ina tamanyi muto oli 5-2 alina 18 bintu byonna byonna bipya gyali buli kimu kipya omusubira kukola ki wulirira gumiikiriza tetenkanya ana kugoya tamanyi si kirungi kutamukyala era kyobalaba amateeka gonna agafuga talaka makalubo lwaki allah batayagala mwawukane kuba si kirungi bw'oba olina byonna byoyagala okukola ku mukyala wo sooka okyuse eriiso omutunulire nga mumuwalawo gwozaala oyo gwoyagala ennyo gwossa mu mmoroko omutwale ku ssomero bwaba bimukoze muwala wange ono naasanyuka bw'olaba bikusanyula bimukole okwagala omwana wo si kibi kirungi era obusiraamu tukwiza okwagala abaana baffe naye omwana we muka enkuba temukuba empewo olugira bwetayambala sweta buli kimu buli kimu lwaki omukwano byonna byoyagala kukola ku mukyala gw'olina eka tunulira akawalako k'ozadde kano binsanyusa nga bibamukozeeko nti nedda tobimukolako kubanga naye alina taata we ne nyina olwaki enkola yo eri munno oyo gw'olina eka erina impakiti ku baana bo gye bajja mu maaso gye bujja omukyala agenda n'ajolega n'ajolonga omwami nga yerabidde nti naye azadde abaana abalenzi nkya bajja kukola ki kuwasa ebyo byennyini byakola omwami oyo byamujolonga ababizaalira baana be bagenda bibakola mu bukulu nga bawasizza olina akakwate ku bulamu bw'abaana bo gye balaga mu maaso olina akakwate tulowooza nti bikuma bukumi awo abakyala baagala nnyo okujolonga abaami abasomye ku ddiini olwaki omwami asomye eddiini obulamu bwe butambulira mu triangle mulimo muzikiti waka mulimo muzikiti waka tatera kusukkaawo ate atasomye eddiini yetutwayanga agibuukamu anti alina ogendako mu disiko ne kirabu y'omwenge kale akimanyi nti obusiraamu tebukukkiriza nga yishewedde ate onoolagawa busiraamu bukulagira kudda waka olwogira bwotyo olyazamanya haki z'omukyala olyazamanya haki z'omukyala era kyovalaba abaami abasomye ku ddiini abakyala bajolonga nnyo naye abo balasitamaani abo tasobola kujogebwa mukyala anti bwagenda bwati asula eri mu disiko tadda eri gye banywera omwenge gyasula ewa Naalongo kakati nga omukyala alina okugenda ewa Naalongo yegeerera ebbadde eka nti amaze wekitali ntakomangawo kati komawo eka sikyaddamu kuleeta lugezigezi mboneredde kakati komawo niye abakyala akimanya ate onoolagawa anti wala walharam naye jolonga nnyo nyabo jolonga jolonga naye ozadde abaana bo allah ali bakuwadde obuwangazi balijja ne bakunyumiza nti maama nti omukyala nkola bino nebino ng'okwatibwa ensonyi obimugamba nti nange nabikolanga kitaawo naye ojukiremu nti nga byo byenyini byenakolanga naawe nga weobikola omwana oyo omuwala gwe twakuwa mukyalawo n'obujolonga manya nti ne bawala bo gyogenda obbagaba enkya bajja kujja taata njala kuvayo womusajja kiki omusajja nkola abcd nga nawe ogamba nti nabikolanga nyaabwe nga simanyi biridda ku baana bange yennyini eneeyisa gyeweyisaamu ku mwana gwebakuwamba nnooyo manya bigenda kwetolola bimalire kuba ki kuba bo tubikuba bukomi awo golyazaamanyi ogende weyitire muli tya nnyo allah tabaraka wataala ku kitonde ekyo ekikyala allah tabaraka wataala yakikuwa muwangale mwenna musanyu era sheikh ibn baz agaana okugamba omukyala wo nti njala kuwasa mukyala wakubiri kubanga twamukuwa mugamba ebimusanyusa ekyo kimusanyusa oba okakasa oba osaaga tobisiinya nako kubanga tekiri mu bimusanyusa
twamukuwa musanyuke. Bagge ibo waso mchalo okubiri nga togambye ono zambi. Si zambi. Kwasa. Okwaso mchalo okubiri ngaji ateeka tamanyi si zambi tewali aya nemu je obumenye mu Qur'an wa hadis. Wabula atoba obushali kukube tufu. Hano chanza nyisanja kukubako okubiri. Chanza nyisanja chokasaga. Eche chigambo buluwachi ulira amira n'olutiko. Obo kakasa obo saga yechi mukoli dadila omutima aluzinga ne hope agwa mwesubi era bambi abamba chidinganya nye wakani bachidingana tamanyi nti ateyeletira bizibu amazo chimugamba ate batusi mu time batayola kuingira mwisayo kuba mupira omuntu yene tali mu nabirowozo audit ola ne wa football just you know wafu mu kisawe no yingira nga toli mukaka mu gusambako jasi umupiro kukulabu kukumu chisawu no uingira mchisawu nga tuli mukaka mbiro wazo toku konako haka nguli alikajo shishi watu kujemu baga mba uwa kajo chechimu chisawu mpulia bachikoze sambu gundi alikajo baamu ni umu aulia mazo mbuga manga wa yoro muku wako woku vili kataka laba sambu mvira tegusula kumuka kakato kaka oja kumaliriza ngo ekigambo kitaddewo kikosezza oli bekimaliriza nawo nekikudde nekikosa kimukosezza ate nekiweza nawe eneewona yo nekiweerezaayo kale nga tugenda mbibuuzo nkutira ewakaawo Allah tugende nti waashiruhunna bilmaarufi fubanye okulangi obulamu obutegeka butereeza ewakaawo waliwo emirembe sango muvubuka kakati nzo ndaba kalimu nkafunye kusoma kumaze degree njirese kati nzo ndaba wanokudayo kufuna emirembe nga maze kufuna mchala ekyo kiba kitufu no sango muwala mbaze okusoma kati ekanjagala chimu kati kufudayo kufuna emirembe nga maze kufuna mwami kufuna mirembe ekyo unyisa bwetumala okufumbiriganwa ebimalawo emirembe fetu bikola feke nyini fetu kola ebimalawo emiki emirembe tutya bino byo walanga mwanange akavuka olumala okuwasa kanonya mirembe nga kajja yesi muba ogizi bonna nga kabakubira tyatuo yani yakweza ka message oyo ogi atono ani nayo ogi bobosa ze okukula kula ogi bonna chapter closed kubanga aba ogi bibagenda okumala mirembe wakawo boboita ba ogi bibagenda okumala mirembe wa ewakao omwara afumbidwa ata kukutana nsimu anyo oyo obbi bobosa ze wonti katingina kuwasa kula ojafuna ye mirembe bobosa ze wonti ngina kufumbirwa kula ojafuna ye mirembe niyo yagadde okule ato yala kubukabuka odemo byekito byonno bitabudde tojafuna ye mirembe ero bufumbo bonne singo bumala mu mirembe nsonge eyo mchala afumbidwa ata ina message zako kutanazo olwemirembe jina okumanya Allah yawukana munu ni wabata kutegede kasitaka kutanda noteka mwe mbali gambufumbo munu ni wabata kutegede tiwabira umirembe waka kurwachi inna Allah la yadhlimu nasa shai'a walakinna nasa anfusahum yadhlimun Allah tayinza kulia zama nyamana adam olimuno yagi nda kuleri yibi obusegu ono yabe erebuweza awo emirembe Allah nga ajijawo niwo okweka message nizisi nozisi wako password nozi kukulira emirembe nga ajijawo wakawo kuwanga waliwo mulyaza amaanya obufumo mirembe myerere ekisoko okumalawo emirembe butamanya nti nkuze nga bwomanya obulamu tuyita wala oluusi omuvubuka yayogerezako ku mayi nayo yogereza ko Sauda nibita itamu nayo yogereza ko Maimuna neno kanajja wasa Amina kati bali bogereza ko nibita gana bave kubiwedde ni ate amazo kuwasa Amina ata acha abaddira umwana umwana yita mu bizibu wole yasoma ko nabone bagala omuwasa abasomesa be ne bagala omuwasa nibita itamu gahaji haja gagagga nigageza ko nibita itamu najjafu nagwe kana tamazo kufuna atajadira bali bahaji tatuo yani umanyi yali anjogereza atine bitaye kati watu mwagaza aje
programu yafa yafa byagwa gikore iki eh ne Allah tuganti inna kaidahunna azim enkweza abakyala nki ekigambo azimu kikola ku Allah yeka niye uyatuka ku bakyala nabo nakibawa ekigambo azim sija kivunula gendo okinonyerezeeko kikola ku Allah yeka naye abakyala yakibawaako ate ne ibilisi yaganti inna kaida shaitana kana dhaifa enkweza shaitani ziba nafu naye zabakyala ziri azim olina kusaba nnyo edduwa. Omusalafu yali asaagali mukyala we mu batusookawo balongoofu tuli fenna namugamba nti bwe nkusooka okufa nze mukyala wo otwala bbanga ki okuwasa erina mukyala omu namugamba nti entaana yo bwekala niba nga efuuse enkalu bulungi nga tewali wabootaboota nga mpasa tyate nze bwe nkusooka gw'ofumbirwa ddi tyanze siddamu Allah nagira omukyala nafa nibaziika omwami ono yagenda nga ku ntaana lebo beekaze buli luvannyuma lwa wiiki mwaka gumu ebiri esatu nga buli kaseera bwetuka ku ntaana ngaeringa gye baziise eggulo nagenda myaka kumi ngaeringa gye baziise ddi eggulo lumajja yeerabira n'atagenda mu budde bwatera kugenderamu yeerabira n'ababize n'agenda mu budde obulala yasangawo omukodomi we nga ayina enkumbi ng'asimaasima entaana nambuuza muko okola ki ntuukiriza kiraamo kya sisita wange ono yaŋŋamba buli wiiki nina okujja ntemeeteme entaana eno ebedde namugamba ombonyabonyereza emyaka kumi etuuka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abuuza aya z'otusomesezaako imamu zijje mu suula ki aya zetusomye zonna ziri mu suulatu nisa esuula enisa kitegeeza bakyala Allah yogera nnyo ku nsonga ezibakwatako mu suula eyo kubanga okusooka mu bawarabu bali bali azamanyizibwa Allah nayagala nyonyola ensonga zaabwe mu suulatu nisa nam abuuza nsinziire ku ki okulonda omukyala okulonda omukyala nabbi yaleka atulondedde fafaru bidhaati ddin taribat yadak bwobunoonya omukyala essira lisimbye kuwa eddiini hadithi gyetandikira yasooka n'atulaga ensobi zetugwamu tunkahu lmarua li arubai lijamaaliha abasajja abasinga abawasa omukyala bafa bino pasente gyesinga byute yali tatugamba nti tuwaserwakuba bulungi yali alaga basajja ensobi zebagwamu abasajja abasinga byute ebyeswala tunabike nja muyigiriza eswala nja muyigiriza kwambala kyokka bwe batuuka eri ekivamu omukazi tasaala omukazi tayambala guwa omutwalirwa byute abasinga bawasalwa byute pasente gyenene byute eddako maali naddala bavubuka mu ennaku zina abato nze kasi omukazi angulidde emmoloka oluusi ali sina maama we mulamba ali myaka gimuzaala aweza mbu agenda kungulira esuuti nemmoloka genda okole ebibyo okole sente ezizo abookusatu bagala nnyo famiry background jeno katumba wamala yekyatawo oyo nze nkwatwako nze onteeka ku poliisi yaawe wonna wonteeka bakuba bukubi sisimu ne bakola ki ne banta sezaala wange wano mu ggwanga awulirwa naye bwe yali amaliriza naga nti wali diini ha abatonda ennyo abasembayo era yakisembyayo eri bebatunulira eddiini kati naagaba eddagala naga nti fafaru bidhaati ddiini essira lisimbe nnyo kuwaaki kuwa eddiini byona byonna biveeko byonna obulungi nga tewali ddiini togenda kuganyirwamu ogenda kukaddiira bwerere nga tonatuuka anti omusanga taliiwo atwalazeeyo nolwokosiba fesot nejjula enkanyanya olit emaali nga temuliimu ddiini egenda kugasa anti anywamu nywe mwenge osanga atamidde osanga aleese banne badyawo mu nyumba bakuba disiko bakute n'ecupa bali mukunywa
eddiini yegenda okugasa. Tunuulira ddiini ate omukyala waba yalonda gwanaafumbirwa era nabbi yaleka alonze idha jaakum man tardawna diinahu wa khulqahu fazawijuhu, yalonda ebintu bibiri, wabajjiranga omuvubuka n'osima eddiini ye n'empisa ze, muwe omukyala ddiini na mpisa. Era amakulu gasigadde gegamu, n'omukyala naye wagenda okufumbirwa atunulira eddiini, naye ffe abawala batunulira mulimu. Ona kamotoka nti wano nga sobera omukwa alina akamotoka wano nga yeegazaanya baba bamutya nnyo, kyokka nga nemuuka naye yenyini bizibu biramba, ate erya sente eringa mayembe, naye kaseera olaba nga alina akamotoka nga bagwirana. Muluka si kikulu, muluka si kyekikulu, ddiini. Lwaki ddiini yegenda okukontrolinga biidhinillah mutabani oli alime kujoga mukyala waffe, muwala waffe? Eddiini erimitinga tosuuka wano todda wano, bwaba talina ddiini ate aba nerimiti. Kakazi katukana kafitwa kagabayo tekalinayo mirembe, kakoze musajja alina abakazi bangi, masimu bamuvumira, nebamuvumira ku masimu okwo, mumwafa mulimu funa miliyoni 7 omwezi ali mu state house. Ebyo si byebikulu. Mirembe kyekikulu, mirembe si sente. Sente tezina makulu nga tamanyi ddiini. Omwana waffe okubeewa omuvubuka ng'afunirayo emirembe, omuvubuka w'omwana waffe ekitiibwa, manyi nawasi omukyala mubimu kubiraga nti towa mukyala wo mirembe kwe kutandika okugera n'omukyala omulala, oba osubira muwasa, oba wamuwasa naddala nga gyali wa halaali ng'atono waali. Okutandika okwogera n'omukyalo oli ebigambo by'omukwano, wala okwogera ebirinnomo nti sente nazire ssaawo mugulewo seefu mweziti, naye olina lulungi era sikulabanga kyo, ate oliwo ono kyekiraga nti omukyalo oyo tomuwa kitiibwa. Era yeebuuza kati nze nkola kiwa, ng'ogende wa Ssaabasajja Kabaka wali mu lubiri e Mmengo ga nti kyabazinga tasaaga waakabi nnyo, kyebakukola okimanyi? Obona linda bonoge niwa Kyabazinga wana Kyabazinga Mengo wana we Mengo. Enzimu ku nsobi eziraga nti omukyala wo tomuwadde kitiibwa kwe kutandika okusuuta bali, ate nno ekibi ennyo ng'olusi sina wa halaali. Kyala atudde wali omwami ali wana liko zinaggana okulimika essimu zange kati ondimikako biki? Kyala muwe kitiibwa, bw'oba oli mukingidde omuye manya eyo yiye, buli kyonna ekikulwa kikye. Bwona ogende wolita n'olitandika okumugamba ebi na abuuza eddiini y'omukyala ogirabira ku ki? Abuuza eddiini y'omukyala ogirabira ku ki? Eddiini y'omukyala ogirabira ku ki? Eddiini nzibu yakulaba kubanga nabbi yagamba nti attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna wayushiru ila sadirihi thalatha. Okutya Allah kuli wano, okutya Allah kuli wano ng'asoma ku kifuba ky'emirundi emeka? Tutwala bye tulabako kungulu. Bwobanga n'otwala omukyala ofuba okulaba nti ebintu bibiri si byamulagira, assala walhijab, assala walhijabu nga tekiri mu byo byogenda mujjukizanga. Ku lwaki oyina ekkutiya y'ebirala ebyomugamba bingi ogateko n'ebyo ojja kumenyeka nnyo, ebyo byo bibenga mu bulamu byakola ki? Byavaamu abimanyi, osigaze kutiya ziri endala. Naye bwe kibanga neyo byakumulagira bulagizi ojja kukoowa, ojja kukoowa. Assala walhijab anti omusanga ali mukatali, lwaki lwakiweza oyambadde bwotyo? Nadde simanyi nti natuukayo, nagenze wa John wali ogula ennyaanyi nesanga teziriwo, neneeyongerayo kati okakana ndy eno. Iwe wa John otuukawo otya nga tolina kakaaya? Olongo omutwe guzimba. Ebibuuzo bangambye ebibuuzo ebiva mu bakyala biyite ku mulyango eri birindiddwa ku mulyango emmanju wali, bikuŋŋaanyizibwe bigende ewa omuvubuka ewa Thuraya ajja bituluusa wano inshaallah. Kati eddiini ekikulu butapakuka mukyala gw'ogenda okuwasa, bana okuwasa si kukyala, mukyala munoonyerezeeko. So sinze namulabye nalulungi siyaweza na mwezi gangende, munoonyerezeeko sooka olindeko.
omuntu gwoleeta oyinza okwogera kuwangala naye emyaka ana, lwaki tewegendereza? Olit topakuka nnyo, sooka wekebejje. Ebintu byokupakuka si birungi. Allah atugamba nti khuliqa linsanu min ajal, obutonde bw'omwana adamu mu bbumba mwe bamubumba mulimu okupakuka. Nga bwogamba nti omusenyu mbamusemi nti muli munda, ebbumba libatumbamu muli munda muli mulimu ekiringo kyokola ki? Naye tolowooza nti yali akiwaana, yali alaga nti si kirungi okupakuka, si kirungi. Genda mpola, oyagala kuwasa mukyala nti empola, obulirizeeko munoonyerezeeko. Naye abamu agenda omunoonyerezaako nga amaze muwaalika, kaakati ogenda kumuzza. Olite yoza amalaga muzaayo, ezimu ku pulogulaamu enzibu kwe kutwa omukyala, abantu abalala bayavuwalira namu nadda ku zero oba obita byakusaaga, nayavuwala nadda ku zero naganja kupakasa nabeera mu muzigo ne bigaana nataddeyo kuzifuna. Kati sooka wetegereze n'omukyala, omwami agala anjogereza Hasani oyo ali atya? Ate ye omukyala taata we alina okunoonya oba brother we saalirawo eswala zezajama, asoma madarasa, asumira waseka we, yani amusomesa irimu, ebyo byalina okusookerako. Nibabuzabuza anywera wakacayi olweggulu abeera saidi ki? Kawungezi bungezi, akawungezi akamalawa. Baga nti eswala zange zajjamanyi saalira ku muzikiti gundi, ng'ogendawo ng'obuuza imaamu Hasani ziraba muzaali asaalira wano? Te Hasani tumumanyi asaalira wano? Obanga ze okusaba mwana omwale ewo mumuwa? Tutegana obuuza imaamu yennyini amuzaaza Hasani ziraba singa ajja omuwa omuwalawo oba sisitawo mumuwa ye oba nedda? Ojafuna ekiddako, ojafuna ekikola ki ekiddako? Abo batibanoonyereza omuntu w'eddiini, wallahu aala. Na abuuza imaamu, otusomeseza ku mitendera omwami gyayitamu ng'agenda okuwa omukyala ttalaka, ng'okumubonereza, okumusenguka, abaffe n'omukyala naye byakkirizibwa okubikola, yekyo nga tukitadde ku mabbali, ye mikyala mitendera ki gyayitamu okweyambulula omwami? Nedda, omukyala akkirizibwako emitendera ng'okubuulirira bba. Olw'ensonga nti mubufumbo buno tuwangalirayo, nga waliwo omuntu omu gw'omwami oyinza okuba ng'olina embeera z'okola nga ziri nnomo ku ggwe, naye nga ye akosebwa, oba nga naye alina by'akola nga kuye biri kiki? Biri nnomo, talina kyawulira, mulitawuliramu na buzibu, naye nga gw'okosebwa. Kati weetagisa kugamba nti anze kino kinyiiga, te mbadde sikimanyi. Kati n'omukyala alinayo waakola ki? Kati ng'okubuulirira, asobola okubuulirira ku bba nti ekyo kinkosa nze, sikyagala. N'okuba nti n'omukyala asobola okusengukako ku buliri, naye nga ezo steps eziteegeddwawo zitera kubeera ku mwami, ziteeka kubanga mwami yatera zikozesa, si mukyala, ziweebwa mwami. Olw'ensonga nti omwami ye nannyini nnyumba era yennyinimu, omukyala ye alinayo naye amateeka amalala gamufuga n'okweyambula, naye ego misimu mirala miwanvu tetuyinza gigendamu. Kati waliwo ebintu olaba bana, abaana baffe bagenda mbawalabu okukola, ali Qatar, ali Kuwait, Saudi Arabia, Dubai, Oman, esinga bakaluubiriza ebintu kalikya yabali bo bali nga kiryoke, naye ngaafe ayala kufa. Omwana omuwale mbawalabu tatambula emyezi ena tavudde mu nju. Wano waffe yamala sinya 63 akola mu katale mu wino, azunga ekibuga kyonna n'akimalako, ng'omutuuza mu nyumba emyezi ena. Batusubira mu biyumba, batusubira mu biyumba eri waabwe kiri nnomu. Omwana omuwala takola ki? Ono waffe alina kulaajana, tiyakimanyiira, alina kukuba nduulu, ayinza n'okulwala. Amagulu gasibira otya mu nyumba, mu kinaabiro, dayiningi, kisenge? Tekisoboka. Kumbe eri gyalaze ate bwe kiryoke. Ekisinga okumenya abaana baffe bagenda mbawalabu okukola ekyo, mbawalabu omwana omuwala abeera waka, lwana afulumi mmotoka eyimirira ku mulyango, ate afulumira ku pulogulaamu, ate ku apointimenti, ate ssaawa mbale bubazi nadda, byonna biri mu nju munda. So kyali genda ogula ennyaanya, ddayo kimimbuto wa bibiri. Ebyo byaffe abaffe bazunga, eri teri, byonna biri mu ki?
fumbiro, koza ngoye, koza nika byona munda yata ya nikachi weli mashini yezikaza ezoza nezikaza to ya nikabichi kati agendo okulaba mwezi munamba tafumiye ku munju ali muri ati ngakwata WhatsApp ngakola ka kilipu bansibira muki kyembadde nkulaga nti waliwo ebintu ebimunga oli yate aliyoke nakyo atono nga yo mutulugunya kwena okubawo okuba nti tukwatagana ne tubulirangana nti anze ekyo kiba kini tulugunya era ekisinga okulemesa abaana baffe okukola mbawalabu ekyo kuba omwana omuwalabu ate kyakyagala kutuulawo mu nju byona biri awo babarakallahu fikum na abuuza abaffe wakyaliyo abasajja abalongoofu abasajja abalongoofu gye bali n'abakyala abalongoofu gye bali buli mulembe buli mulembe kubaako abaami abalongoofu n'abakyala abalongoofu era buli mulembe gubaako abaami abononefu n'abakyala baki abononefu oba oliawo biidhinihi tabaraka wataala oba osabye allah ayinza okutebesa omukyala omulongoofu oba omwami omuki babaayo loza nti bagwayo era nga ate nabbi sallallahu alayhi wasallam yaliwo nga ate era batamiivu bwe bali naye tekyewunyisa nabbi sallallahu alayhi wasallam ali wali nga ate wali banywa mwenge baliweera na abuuza sheikh lwaki abasajja bafuna nnyo obuzibu nga bawasiza omukyala owokubiri kino kigenda eri baami bwoba owulira nga otya mukyala wona okutegeera nti wawasiza omukyala owokubiri totegana kubanga ogenda kulyaza amanyi owokubiri nga tolina budde bwe okukuta okukuta omala kuvaawo afudde nilokogendayo kasita owulira nga tojja kusobola kubalansinga bisanja ekisookera ddala ngaoyagala kwenkanyankanya abakyala basukka muomu kyolina okusooka okutereeza kiri eki bisanja okwenkanyankanya abakyala basukka muomu kusinzi kutandikira ku bisanja ebirala nebigoberera ebisanja lwe bikulema nebirala biganya olina okusookera ku bisanja ekireetera abaami okukaluubirirwa ennyo okubira n'abakyala ababiri abamanyidde obulamu bumu bwenva ku mulimu ngenda makindye ewa mama shamimu n'akiwangalemu emyaka 10 ekyo kati afunye omulala okukyusa obulamu kati ero ngenda mama shamimu ekya ngenda wa amina ekyo kikaluba nnyo okukyusa obulamu oluusi alinawo abato bamusanyusa ng'akomyewo ate eri tebaliiyo kikaluba niye ate bwakibeeramu n'akigumiikiriza atutayimu etuuka n'akikola ki omuntu okubanga aduka kilomita za 2 tegaba maanyi kuba kumanyiira aba yakimanyiira kuki yakyesibako n'akyesibako n'akimanyiira ekisooka okubanga kikalubya kyekyo okukyusa timing abadde yamanyira kusalira magaribi neisha ku muzikiti gw'okukyalo n'addeeka kaate alina okugenda enansana kubanga gyeyataddewo okumeka agenda okulanga ebimukaluubirira bwakyesibako olamu bukyuka ne bwekimanyiira wallahu alam na abuuza is a boyfriend and girlfriend relationship prohibited in Islam sheikh make it clear for me ekigambo girlfriend ne boyfriend tubikozesa bikozesebwa bwononefu kubanga omuntu abeeraawo ne girlfriend ne boyfriend emyaka 10-15 ekigambo kirina okukozesebwa okwogereza alkhitba kubanga okwogereza kubaako entandikwa nekomo nemumufumbiriganwa oba nebifa nemubivaako ekigambo ekyo kyabulabe abayudaaya bakireeta kikumira abantu baffe mu buseegu ali bubeezaawo ate nabavuka abasiraamu babikola alina omukyala weeka ate nabayo nankani furendi n'omukyala n'omusanga nga mufumbo ne jiribaabu yaffe naye nga alinayo nayera bwatyo kyabulabe era kikyamu okikozesa kyewale ne mukamwako kubanga oli bwakiwuliranga okyogera akwekanga gwe tewewunya omusajja alina ekirevu nti oyo girlfriend wange kijja kitya njagala okubemu ekifaananyi omukyala ali mu jiribaabu
nakusongera ku boyfriend ogenda kugamba oti tiyamulikiyama ekozeki etuse olaba oyayambadde bwatu naye avuddemu eki lwaki omuntu akyekanga kyabononefu tekimanyikiddwa mu bantu basomi ba ddiini. Imamu nakusaba ku magezi agamba ayagala kuwasa mukyala muwarabu akoze atya? Ajja kumala ebiseera bingi sikakasa nti banamumuwa olaba agezeeku mbasumaali wanokana oti bamumuwa ate olwo bali simanyi sina magezi genkuwa esooka sikirabangako ate nga nababeeramu emyaka naye abazibu nnyo ku nsonga eyo tibagala kutabiikiriza misaayi tibeesembereza kutabiikiriza misaayi ekyo esheikh semambo mufuti waffe ayinayo abaana be neera be batuka okuwasa ate badda wano ninga bakulidde eri aga mudde wammwe mufune abakyala mwekwe mukomewo wano era babakimawa owano naye omwana bamuzaalidde eri akulidde eri talina mikwano alina naye tebakola ki si kyangu wallahu alam. Agamba mukyala wange mukyala ayagala nnyo ebintu ebiri ku mulembe era nsaba okumugulira engoye eziriko nfuna omusango bwe ŋŋaana okuzimugulira. Mukyala wange ayagala nnyo ebintu ebyo ebiri ku mutindo era ŋŋamba okumugulira engoye eziriko nfuna omusango bwe ŋŋaana okuzimugulira. Bw'aba alina byayagala nga bilhalaali bimugulire wadde bya sente nnyingi oba ozirina obulamu bw'omukyala masanyu era kyoba olaba waliwo byebakkiriza abakyala fene babitugaana kubanga ba abakyala masanyu ekyokulabirako gold kiri haramu omwami okwambala gold ate omukyala kiri halal asanyuke kiri haramu omwami okuyimirira oba mu ddiiro lyembw atandika okuzina mbwanyenyaku gali benjole omusajja niye omukyala bamukkiriza singa aba aline bantu bewaka mu nyumba yene bawe ya akola ki akkirizibwa kubanga bwe obulamu bwabwe bwamaki masanyu kati waba alina emalidaadi gwayagala ebikomo ebyomuwendo ebyo engoye ez'omuwendo eziba halaali gula allah tugamba nti liyunfiku dhu saatin min saatihi bweba olabirira mukyalawo nga allah yakuba ku nsawo ngazi mulabirire mu nsawo engazi leka kugula busintu bwa sente entono allah sente azikoze ki azikuwadde ate ogulira mu bwa sente za wansi nsawo ngazi mukyala mulabirire mu nsawo engazi aba alina ensawo enfunda banamulabirira mu bufunda lifena mugulire ate tewaliyo sente zosinga kufunamu mpeera nga zotadde ku mukyalawo bansasulira amasanze g'oku muzikiti nensasula bbiru zonna amazzi g'oku muzikiti byonna nebigala ngaate omukyalo eka talina temuli makulu esente zosinga okufunamu empeera omusajja zisente zibadde mukyalawo bwona omala omuwa jangu osasula ebbiru z'omuzikiti bwatu bwategeeza sallallahu sallama sadakatun anfaqtahu li ahlika esente z'okutte noziwa omukyalawo eka zezisingamu empeera zino zonna endala zijja kubaamu empeera ddi ngaomaze kumatiza ye niyosanga omwami banne bali mukaaga waka alikawo kasanvu ate bwadda n'asaba ekyeggulu ku kasanvu kali ye ku mulimu ekikulaga nti muli azaamaanyi anyoye ku mulimu lanki alya emitwalo esatu ate ye ali omu naye lanki alya yesatu wakaeresewo abantu mukaaga n'ennusu kasanvu ekyeggulu kiruwa bagezi bamuge nti twafumbye olabe eŋŋumi bonna bonna bali kukakasanvu ako ebo buli azaamaanyi ajama gweoli omu olidde esatu lanki fe tuli mukaaga sookotereze waka oyagala sente ezo allah azikubemu empeera waka omatizeewo era obadde okimanyi nti omukyalo aliwo kuweebwa sente okuva lunaku lutandisa kasiogaa nti omukyalo oyo musime nja mumuwasa wootandikira kubanga tuyinza kugamba nti bannange omukyalo oyo gwendabye nti musime nja mumuwasa naye kaŋŋende n'otamulekerayo k'etaano baka ebiri era bagamba nti baaba ono mukodomi nga naaba mukodo obulala era ekiraga nti oliwo okumuwa kasoga nti musiimi noba tolina ogamba munnanti wai olinawo esatu awo gimpe
najikuwa oleke olotandisa omusamu kiki esente ojjamu tekamu sente paka kufa oba kwawukana omulimu gwe ye kumuwa waba kuwadde si kibi naye gwe nokola ki nibwe tubatuuse waka tusooka netuzibawa nga tukyabasendasenda batukkirize manyifu abaami tutira okuba babibibi ate baba kyaba tutira okuba baki kati okyamusendasenda akukkirize omusendasenda akukkirize si gwe ali awenyenanka nga jjakkiriza olumutuuse waka toddeyo mukombya ku nnusu ate buli watuuka ewaka ate kisuuka mu shali yokubanja kubanga jjukira nti obuvunaanyizibwa buvuddeyo eri kulya kwambala biduli badde emikono gya kitaawe kati ate bize wani nam abuuza imaamu ndi mwavu nnyo era embeera gye ndimu si nnungi kyokka mpulira njagala nnyo okuwasa era buli lwembeera awo neegomba abali mu bufumbo nkole ntya وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله abaami abatalina kasente kawasa bagumikirize paka allah wanabawa kasente bwatyo allah bwatugambye mu suratu nuru bagumikirize mpaka allah wanabawa kaki kubanga omukyalo omulabirira maintenance wa bei olumuleeta bwoti taweza wiiki bbiri nga tanagenda mu sikaani system ogitabudde sikaani bagala etaano consultation ebiri transport ebiri eryo si kumi eryo kumi timunaa kulya tonasasula land road gumiikiriza siiba olaba abafumbo olina okubeegomba abafumbo kubanga balina obulamu obulungi naye siiba abange wano waliwo point nkulu nnyo ku bavubuka atanaa kusobola kuwasa okusiiba enjala eyo ekuluma erimu ekirungo ekikendeeza ekirungo kiri ekikola omukwano ne bakimodereti nga tekibira nga kiri awo wamu bweki tekibuukabuuka kuleeta fujjo okusiiba naye okusiiba okwo kulina olina ensiiba gyolina okusiibamu kubanga oli yagana nti ate ensiiba ndaba tewalina njawulo byonna byebimu okusiiba okuleeta results ezikendeza ekirungo ekikola omukwano kuteekeddwa okubanga mukusiibulukuka awo weegendereza era abantu bangi nnyo basiiba naye mukusiibulukuka agamu amakulu n'ebigendwa by'okusiiba n'abitta atya nga oba asiibulukuka emmere gyalyako obuli bwogenda ogigatagatte egatta eri yonna gye yabuuse bweoba yala kufuna amakulu g'ekigambo okusiiba gonna gagweeyo mukusiibulukuka kubanga bwosiiba obuuka miiru bbiri si bwe guli okozesa miiru egi wabuuse breakfast n'obuuka lanci mukusiibulukuka olina kukozesako kimu oba akamere kewandibadde oli ekyeggulo kokka oba ekyemisana oba breakfast niye omuntu agenda n'asiibulukuka ng'emmere bwegigattagatta gyalidde eweza miiru meka ekitojjakufuna kiri ekirungo kibategeeza ekikendeeza obwetaavu ekyo nno kigenda n'abasibi bonna abasiba bamandi balwakuna kibi nnyo okusiibulukuka nga byolidde ate bikola miiru esatu ekyakuleetedde okusiba okendeeze kukulya ate tokendeeza gwe gyofune olunaku lumu nga wasiibye okwate obuntu oba okozesa ku breakfast bwoba olya bwokka okumawo weebake ojja kuwoomerwa nnyo obulamu ate ojja kuba mulamu nnyo katugambye nti okozesa akagati toosi n'ekikopo kya kyayi neka juice ye breakfast yo mukusibuluka byoba okozesa weebake ojja kuba mulamu nnyo nelayiro ojja gisaala naye kalumanywera waali mukusiibulukuka kwekuggula olutalo ku byokulya nabanga eyeesasuza asooka nateekayo eminwe ene ejja bogo yaawe nagenda mu magaribi nadda ne baleeta kyayi n'akatogo nagenda muisha nadda ne bajjula ekyeggulo abuuza nkoze ntya okuva ku muze ogwa al istimna bwengezezaako okuvaako wiiki nga bbiri ng'atembeddamu sheikh nsaba kunyamba
al istimna'u bagita masturbation yabazungu butwa bulabe kuzikirira kwenyini kyabulabe nnyo omuntu okukozesa al istimna mbi eyonona future yo era obulabe obugirimu egenda kwononera obulamu bwo obumumaaso otukeeyo ngaofuse musajja mukulu ofunye kasente alhamdulillah ofunye omukyala ate ngaowangala na sisita wo wamuletanga mukyala kati yafuuka sisita anti sisita asobola okufumbira emmere n'okoza engoye ne mukomaawo nga esitimuna yakosa ebitonde ebitundu by'ebyomubiri mbi nnyo ate bulwadde eyabiikira nnyo mu secondary schools ne mu universities mbi olina byoyonoona al istimna ereetera okuba nti olimbalimba obwongo n'obutikka ebitagambika n'obulowoozesa embeera eriwo nga teriiwo ne bukkiriza kifuba nebutakoma kwekyo nebutandika n'okubako ne buliriizinga embeera ezimu nga okakabukasi okosa obwongo bwo era abantu ababeera mu istimna mu myaka 4-5 okudda wali batandika nnyo okwerabirarabira memory yagikozesa yagitikkanga nnyo agantu gangi kati enafuye bweba mu motoka oba ogitisse ekigero kyebagipimira n'oyitamu emirundi nga 10 bweba mu motoka tevaawo n'emipiira gyabika ne sepulinga yona ezikutuuka teva nawo bagiwa tani emu ogitutise tani 4 tetambula tebeerezaamu omuntu okulimbalimba obwongo nti waliwo ekitonde ekirala ekiri wano ne bukkiriza tekiriwo bubeezi wabula waliwo n'ebigenda mu maaso obwongo ne bukkiriza naye nga tewaliwo n'eki ekyo kyakusaaga okusa obwongo bubeera mu bano bansoma irimu nkwata hadithi nkwata Quran memory enafuwa oba tukyabikwata enafuyira ddala ogenda okukebera oti nga temuli okusa amaaso wano olwokuba okyali muvubuka myaka gyekivubuka omubiri gwa ne resistance yamaanyi buli kijja guguma bweotandika okukulamu bwoti nga guta byonna ebyo nga bikuddira amaaso gakosebwa kivamu sikyalengera wala sikyalaba bulungi sikyalaba bunankani ekiro siraba embeera etera okubawo mu myaka egyekivubuka eyaganibwa nga allah gitugaana obirabira mu photos kasiwengera 40 nga bijikuddiza wano 25-30 buli kimu kiramu aga nti kale gwedigida fe tukutegedde wali kalayini istimna mbi nnyo waliwo fuse ezimu zotta mubiri fuse ezimu zifa tayimu etuuka bataga amasanyalaze omuliro mutini fuse ezimu zakuba abantu abamu istimune bakosa natuka ne kulevo nga yawasadda musajja mukulu alina ne munne naliko mu musango ogumu bwe guta ekika ekyo mukyala aloopa omwami ali wali mu istimune omukyala ate aliwa katabuzati kati nzina jakola kiwa oli nga yalaba istimuna ya bbeeyi n'okusinga okugenda kuba ne munne musango omukyala aloopa omwami sigumusa ebiri kwemanyiza gantu yabulabe era ekimu kubikendeza istimna kusiiba n'okwefula bize mu kunonya elimu okusaala ekiro togenda ku buliri nga tokooye nga tolina tulo bebireeta ebyo nam wekimanyi nti abasajja basalafu yebaka esawa nnya mu 24 hours yebakamu nnya endala nazikolamu mu ibaada kusoma irimu zimala sawa nnya zimala mubiri guwumudde obwongo buwumudde kola ebirala ni al istimna mbi ekosa eyonoona ekuba joint seezo n'ezikutula magulu gannuma amavivi gannuma mugungu nnuma buli nyinga ennuma buli nankani ennuma awulidde akati oluusi ozadde ku busajja obwana obuzadde bukoze kukasente tata tumutwala e Germany
nobunyabunya abaana bwandi badde wagamba nti temutegana nze nabyereetera bino baba kafe germani nebiddamu kati ababi b'amagezi mwali mulaze wa germani ti india abayindi basinga eddagala wano nga bakuza ku nnyonyi mu buyindi nga bigaana mba muli awulira nti amerika nga omanyi abantu ye buli ajja aleeta amagezi gage nga tumaliriza omusajja omusalafu mba tusookawo abalongoofu eyo mu iraaka myaka nga 10 mabega yali musomesa wa irimu musomesa mulungi ennyo mu elimu naye nga abayizi abamusomako tebamulabako ng'atambula nga mukadde yenna ajjudde envi n'obukowekowe bwonna bwa nvi kati omuyizi omu baba tudde awo bakatuuka mu kilaasi tebanatandika kusoma n'ambuuza munne nti naye oza sheekh oyo asobola okutambula nti wa kwejo emyaka tasobola eka yakutukakutuka ddanaggwawo baitu bakimanyi nti sheekh awulira bali muka distance kawanvumu dalasa olwatandika bali bakusomako eddakiika nga 2 nabagamba kanzije nayingira eddungu ne sprint emisinde egitagambika ng'afumula n'enfuufu n'awenyuka jukira nti eddungu oba olengera waba straight we wati nebagamba muzeeyi abadde ki nagenda n'atuuka eri nalinya bureki n'adda naye ng'emisinde gyawenyukako nga kubatudde awo teriyinza mugoba n'ogwo kati bwe yadda n'atula kozi tubadde kwa disi ki nebagimubuulira nebagenda mu maaso eri ku nkomi newabeerayo ebibuuzo kati tayimu ya bibuuzo eyasooka okubuuza yabuuza nti wayi sheekhu waffe badde kimagini gakkutte kiki ebigambo bye yabagamba mbibuulira nnyo omwoyo gwange n'ogugwo ga nti ebiyungo byange nabikuma mu myaka egy'ekivubuka allah n'abinkumira mu myaka egy'ekikadde ebiyungo byange nabikuuma mu myaka egy'ekivubuka kikyategeeza buseegu masturbation istimna bukaba bwenzi byonna ebyo byonna byonna ebyo nga sirabikira mu bintu ebyo kubanga bikosa ebiyungo nakuma ebiyungo byange mu myaka egy'ekivubuka allah n'abinkumira mu bukadde siina wannuma naako gyemisinde gyembadde mbalagamuawo nti ndi fit ebiyungo byange byakivubuka kumwenaawo njagala ŋŋamba nti nkugoba naye ng'akola ebyali abavu myaka 10 plus emyaka 10 yali abikola kyakuyiga ki ekiri mu kiso eyo kukuuma biyungo situgaye nti buli alwala ebiyungo mu bukulu nti aba yakola obuseegu naki naye pasentage enene bujeemu bwe baliko mu myaka egy'ekivubuka obuseegu bwe baliko mu myaka egyaki teweemanyiiza manyiiza mizezeze kwesembereza bakyala kulankanii mukubako kabina nakati ofunamu ki omukubako sheitaani ekulaga nti bwomukubako bwote bwawa kabi nnyo kati kaluwa akabikoli wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairi tweyanza nnyo okubanga tulina bye twejjukanyiza mu diini yaffe ey'obusiraamu tusaba allah tugase nabyo obaako kookutte koonootwala n'okassa mu bulamu bwo aljannatu ghaaya kibiina kipya kikola emirimu gino wammanga ekibiina bakita aljannatu ghaaya kikola kwebafunye obutakkanya mu bufumbo musowaganyemu ne mukyalawo ne mumwami tukwirako ku simu tujja kukuyamba insha allah ebyokuwoowa marriage certificate divorce certificate byonna byonna ekibiina kino kibikolako n'okuteeka amadarasa n'ebyokutwala abantu emakka ne madiina subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh